kyobonywa atakamanyidde ng'ogamba atakamanyidde kabiri kinalaga naye wadde ndiwalira omukolanga nti obudde buno okozesa kyayi ne bamuteekateeka ekigaji olimu omusujja ekyomwaka ekimu kyakirina kaba katono kwekati naye kaka omukobakulanga omunakaa ate bebawagira nikobaza premier league bebawagira premier league bebawagira enjovu bebawagira enjovu naye bagamba omutima eri waggulu naye omutyama talikavuna nkugambe olega era ojjawulira kinyukasa okabe mazigazi bwensozi ye obulengera ziribula naye bw'osembera n'otegeera nti ddala lusozi gambalagala era amaaso gabalagala nnyo Abaganda bwe baatuuka mu bitundu ebyalo enzululu eyo balengera ensozi ennungi ne beebuuza nti naye Katonda yazibamba atya kwe kwava ekigambo nti gambalagala naye ssebo naffe tukwebaza nti otuwaniriza nnyo n'otusanyukira gwe kennyini n'otulamusanga ate n'abaana b'ozaala nsaba tiimu gyenkulembedde tiimu gyowerekwe ku ngalo ez'ebitendo ssebo tobadde lusobya n'oyita banno bwe mulabula enju eno naye singa yabadde ensonga enkulu ate ne muwalawo n'abeera ng'oyo mujulirwa waffe omulungi abadde alina otugattira omupango guno ogw'emmengo ogwampanga tutegeere nti tuze kuzaalibwa tuze kukyala kakati ssebo ebirulwedde ne mutumanya entumbwe olubuto n'entubiro anti Joel Vubi oyo bamutegedde olwaliro nti musajja wa lugave bamuwe ku ngalo ez'amaanyi Joel w'olugave ate Joel ategeddwa nti wa lugave gwe kennyini taata kuwulidde ng'ogamba nti wano ku kyalo ewammwe lino ekkubo likyali mpya timwakubanga omubala nga gutandikirwa ku lw'okutuukira emmanga okukuka nga gugamba nti saagala agalamidde saagala atudde kati bwe n'ogamba nti ogwo gwammwe naffe tukuba ogwaffe nti bw'ompa akawala ako ng'ebbanja liwedde bw'ompa emmere nga njirya naye nsigala nkyabanja kati akusobola okukisoze mukulu tulidde bulungi era senga tugabudde bulungi kosa ne bamaama ne basenga abalala ate ne bawala bwobwe ku ngalo ez'ebitendo era ssebo njagala nkubuulire nti luno oluguudo luno lwetuliko luno olw'ebbombo lusalagana na luguudo luli olw'eggayaaza kubanga okuli omutala naalya n'ennaanywa ate n'ennammere mukulu eyo gye tuyise era senga gyatutikidde okuyita mu drone akati tukomyewo abazzeewo ku myaka kati tuli bukere mukulu katukongere engalo ez'amaanyi abatise mu drone kakati sebeera tetwagala kusiima busiimi kubanga singa webale kutuwuliriza tubadde tunaafaanana tutya mu maaso ga Katonda nga bagamba nti Joel ne ttiimu y'ekiki ekibase nti njala nti ki ekisse Joel ne ttiimu ye nti njala singa webale kutuwuliriza mugulu tujja kutuuka bulungi mwongere ku ngalo bannange enyumira ekinsonga kukuba engalo kakati sebula okubanga senga emirimu gyagikoze bulungi Qur'an egamba bweti nti n'alengedde ku ddiiru naye bamuwe senga gwe twakuwadde ddojjukira naye waliwo basenga abalala balengedde ku ddiiru y'okufumba ebijjulo kakati nabo katubagalirire tubawe kubanga gwe oliwo okuweebwa ogwa mu bintu bulijjo ababodaboda bagwa myala kati tugenda kukuwanga tukwebaza senga omulungi naye katusooke tukuteremu akiishongolo si kannamagende si kadolotya wabula akiishongolo akakwebaza akiishongolo akalungi tulina ebbanja ffenna kyekirabo Katonda kyawava abantu okwagala manyina ziyamba ekiraga nti Katonda akola mu ffe tulina ebbanja ffenna yakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda bwe mumalanga okusaba mwe abagobereza abalungi mukimanyenga nti muwangayo ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo olw'okubanga banka eyaffe teriimu bapermanent secretary bangi Joel n'abeera nga emukiise waffe ataddemu n'ekiweebwayo kyaffe ekigenda erisenga
Erinnya Patrick Mwana ne Mwoyo Mutukuvu senga kyosanga mu kintu kyo teweeraliikirira ne bwe tubanga tukulabiridde ng'ab'e Masaka bano balwasa gendera awo Mungu kyakuwa togaana mu olutako wakweralira. Osaba ddiini kyentuufu. Ndi mutukuvu ssebo. Mpulira olwo osumulula ne buli awo genze embali. Ate ngenze owulira n'abasiraamu obakola. Ssebo. Senga w'abaana buli ekijja bagamba kigenda mu kooti. Ngeri gy'otagiina oyinza okumpa nze n'embeera mu kooti. Naye omanyeko ensawo y'omukazi kikondoolo. Awo wakoosajulirwamu. Era kati agenda kuteeka mu kikondoolo senga w'abaana. Abaana basiimye amaaso ago bw'eddagala beetamu oba ebunya oba erimu omuliro. Senga ze badde nsaba. Era wateeseteese nabo beeganzizza. Ze badde nsaba. Gikwasa ezo gimispacing n'ebulira awo. Ezereti? Amiina. Bwetwogeranya nsaba okwaniriza abagenyi bange obwedda nno gye bali kuli ku mutala guli nabweru naye waliwo abava okuneegattako kati waliwo abanene baba kati bawengaleza amanyi tiimu joel ntegeezeddwako nti mulimu n'omusomesa baba atwala ekisomesa ekitwala nannyinimu embuzi za taata. Kale taata awo weeyogeredde mu kisomesa ekyo nange waffe gye nve naddangira ku Sentimbaaga nze nasomanga ebitondo naye nayagalanga nnyo Peetero essoma ebbereberye anti lyagambanga bwe riti nti muleetenga ebirungi maaso g'abakulu okubeebaza naye si bokkaawo waliwo ne Sulimaani we yawandiikira mu Ngereza ng'agamba 29:31 mpulira bwe njogera ekigambo ekirungi nga mujjuzawo erinnya eddungi abawala balungi era bangi ab'okulaba naye Lilian yabasinga mu kubengaliza kiri mu Bayibuli yaffe etanakuvaamu nnyiriri ama musumba nkebereraako eyo tenakuvaamu nnyiriri sumba tasobola jjokya ne wabayeko tekiba muziri omukulu ze yayokya wajokwatako omuliro etaayi nga yeetereeza nga yeemanya bwe kyangaayo kya Bayibuli tebitambula nga yeemanya waba talina makula wakirabe n'amakulu Petero omutuuseeko engero 29 olunyiriri olwasatumu oba muwe kuyange ng'ey'okunyigamu eruddewo kale taata batukeberereko awo kinatuyamba okutuuka omanyi munnange tomunenya emabegako wali eri okusaba bakuyimiriza abamu Bayibuli ntwerabira okuzibikkula atuuseewo 29:31 kati ayinza okuba abuuza egamba etya eno ya luzungu tataleeteyo ludikya amujja kulutuvuunulira tunavuunula kati mu luzungu mwalusoma oba si ekyo nga mpita asatu mulumu engero tetuukayo 3:29 kifuule bwoti kifuule n'omuzungu bwati Bayibuli yali yaffe yagitwala n'agikyusa n'agituguza buli wa Sande kati gifuule naawe engero mmeka 3:29 nze ndabika ntuuseewo awo soma mukulu sebo 29 etuukawo nayo yongeetuukawo abawala bangi abakola ebyobwegendereza naye gwo basinga bonna yoyo Lilian bamwengalo ez'amaanyi waliwo kali akoogera ku birungi ebirina okuweebwa kabadde ki yongere wansawo sebo tuwulire mumuwenga ku bibala ebyemikono gye n'emirimu gye ogitenderezenga sebo iye gyoli wabadde tapakasa yekka Lilian yabadde amuwa amagezi kakati Lilian olw'okuba kitundutundu ku byetukoze katubituuse bakuwengalo ez'amaanyi nga tuleeta sebo naye naawe bakubireko mu ngalo kubanga ekyamazima ebyawandiikibwa tebikwatibwa waliwo oli gwe baagamba asome ekyawandiikibwa n'akwata Bayibuli n'asandika Zaakayo Kamagu empaleyo
ebigambo nebyaliwo bimanyi ng'ategeeza ki zaakayo kamangu empeera yeri mugulu yagamba nti empala ennene magulu katugende ssebuffe Wanje. Tugende. Wanje baba. Chimala tugende bila moment.